abakulisitaayo mu bulabirizi obw'emikono baamaliriza okukunganira ku kyalo Mayigwe Zzito mu ggombolola y'essi mu Bukunja ku mukolo ogw'okuggulawo ekkanisa y'omutukuvu Stefano. Eno ssaabalabirizi Dr. Stephen Kazimba Mugalu ayaniriziddwa omulabirizi w'emikono Bishop Enos Kitto Kagodo wakati mu nkuyanja y'abantu. Bano batwaliddwa butereevu mu bifo awategekeddwa okusimba emiti era ssaabalabirizi Kazimba Mugalu, omulabirizi w'emikono Enos Kitto Kagodo n'omumyuka w'okubiri Owaakatikkiro Oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa basimba emiti ng'akabonero ak'okukuuma obutonde bw'ensi. Oluvannyuma ssaabalabirizi Kazimba Mugalu ng'ayambibwako omulabirizi Enos Kitto Kagodo bakulembeddemu okukola obulombolombo obugobererwa nga baggulawo ekkanisa era beetolodde emirundi esatu era oluvannyuma omulabirizi agenze n'abikula ejjinja ng'akabonero akalaga nti ekkanisa egguddwawo. Olumalirizo okugulawo ekkanisa eno, ssaabalabirizi asoose kubatiza abaana bataano n'agatta emigo gy'abagole ebiri n'okuteeka ku baana 7-8 emikono. Wano ssaabalabirizi Dr. Stephen Kazimba Mugalu akubirizza abantu okukomya obutayagaliza mu mitima gyabwe olw'ensi esobole okukulaakulana. Abantu balina okuba n'omutima okwagala bannaabwe, so mutima ogw'okwatuukira bannaabwe ng'ono baba munne ng'ayitamu atafuba kumussa mabega. Waliwo abantu nga tayagala bantu ba kukitundu kye bayitemu. Ssaabalabirizi era asabye abantu bonna okukyusa endowooza yaabwe ku bikwatagana n'enkulaakulana era n'akalaatira abazadde okuweerera abaana. Okwogerako mu myuka w'okubiri Owaakatikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga, Oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa akalaatidde bannakyaggwe okubeera obumu era balime emmwanyi okusobola okwekulaakulanya. Oweekitiibwa Nsibirwa era ayongedde n'asaba abantu abalina obusobozi okwongera okusiga ensimbi mu bintu ebikulaakulanya abantu bonna. Okuuma obumu mu bantu b'ekitundu kino kubanga okusisinkana tetuliziŋŋanya kireetawo obumu ne tukola enteekateeka eziweza ekitiibwa ate n'okukuza ensi yaffe. Abakulembeze mu ssaza Kyaggwe nga bakulembeddwamu Ssekiboobo Vincent Matovu beebazizza abakulisitaayo olw'omulimu gw'okuzimba ekkanisa gye bagamba nti ereese enkulaakulana mu kitundu. Mbakubiriza n'essekukubiriza yenna ensonga y'okweggyako ettaka ne tulitunda ne tulyemalako ejja kukola ekkongozze mu nsi yaboobwe. Ne tuba n'omugunja ayogera oluzungu ng'oyo ssaabalabirizi n'alwogera ku bazungu batubunayogera ku luzungu olukambwe yalejakakazikakungalo nayogera oluzungu olukambwe n'asimba nakabongo ngawakanya obufumo bw'ebikukujju. Sulaiman Ssebuggwawo ne Moses Serumagga BBS Telefina.